Wabade wa kasatiru eko empe lukuba abana eba kide nyumba ya bazede bawe na bajuku mako omuliro Chigami wanti abana bano Babade basa nyisa otu webidit ilamu botanwa ne bajocha Basaziza kabiriti ne kabuke ne bakasula mu bintu ne bikwata omuliro baba ali wali wana abakyala babo akolezeza kabiriti na akatone kagwa asika bato omuliro ne gutandika boke detive wetu kidonga batuziba ko ne nyumba nokusikiriza omuliro basobola kutasako ebimu ku bintu Polisi ya basi miyamoto ni hile meri doktuka yolo kubule kubo Kuba e nyumba zile mozigota Ebintu byonna eby'omunyumba biri nebisana obadde nga polisi efuye okuzikiriza omuliro wakati mu bantu okwekkiriza ebisongovu Abakulembeze mu kitundu ekyobuzibu babutadde ku bazadde abakola abaana baabwe ebyejo n'okuzimba ennyumba ez'okumukumu nga n'obuzibu bubeera butuuse mu kitundu baba tebalina wakutandikira tugezeeko kulaba tukwataganye wamu kati fire brigade ya ZD eri wali eri naye ng'ekkubo weeyita teririwo si ffennyini abantu ffe twazimba mu makubo basi byaba tuzze okubya okuzimba amayumba mu makubo tukubiriza abantu tuzimbe bulungi abakyalina space ze tuzimbamu tuleka amakubo ne tunaafuniranga obuyambi nga tubwetaaze ate n'abaana bano abato tubeewaze ebintu ebivuddeko omuliro nga guno omuntu ne bamugamba tozimba mu kubo lekayo egafu y'ekkubo erigaana katalabo emyala kati fire brigade yandiseewa kutuuka wano okuzikiza omuliro mu gekkubo wo tuzibategeeza nti abazadde b'abaana bano baziriisi era batwalira mu ddwaliro ng'ebiri ku nsi tebabimanyi eyo poliisi eganye okuba ku kyogera ku nsonga eno Godfrey Katongole yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde TV